kati n'olunaku olwaleero mpulira essanyu lya nsusu. Kuba olumu mbeera wano ne bajja ne bankubira amasimu nti maama Weasel akuvuma bikibi. Naye kati wuno nazze tuli basanyufu era n'abo ababadde boogera eyo nti maama Weasel abadde anga anvuma. Kati baswadde kuba tuli ffenna. Ffe tuli talenti just abantu baagala nnyo okuleetawo ekiremi okuleetawo naye nga Pallaso ali talenti. Ne King Sir nzukira baagambanga King Sir akayimba buli kata ka radio. Abanayuganda tebaagala waakabi. Naye nga bajja kusigala nga boogera ng'oyogera mbu ku King Sir hambu oba za radio bambu Pallaso. Pallaso nga ye afuna ssente ze King Sir ng'akola ssente ze nga gwe ebigambo byo tebikusasula. Bane nabiwulira naye nga ndoza nabyalwali. Anawulira naye nebiwulira by'abantu just lwali. Ndi Weasel yamubbira akatabo ke. Lwali. Ate Weasel ye nga takayimba. Yali ayimba kati olabo yayimba oluyimba malamu zonna enkadde ne muzireeta ne muzizuukusa ayina oluyimba lwe yayimbanga happy birthday nga temulukuba zonna kati zikuba ba Uganda bwetyo bakutijjisaamu olunaku ate ne bamala ne bakuta just kye nabagamba abantu bo baagala nnyo okunafuya baagala okunafuya abana Uganda bamayanja ffenna tuli talented ndozojjukira n'omu baamutta n'omu yafa baamuwona buwonyi Tuyendo manye na lwali. Manye bintu kati tu bolo ali ku Facebook. Eh right onji nyo. Nendo zababi kakasa. Eh okuvumira iyo mu bigambo. Weasel bwaba yali ayimba ne muzinga bakola ekibiina kyabwe bali wamu. Weasel abeera n'obuyinza obwankomeredde. Okuyimba ennyimba ezo. Atraba omulungi anyongera babu zakira nimbe bazokwanga mugobera program za feze njawulo tuchali mukujukira omugenzi Mowzey Radio the icon omuyimbi ayimba music omulungi ennyo anga malobozi malungi nga epeni wakwato okuandika oluyimba kwegambo luliza newebuza obwongo bwabadde mabiga oluyimbo so mumbera weti atuchagena maso nokubanga tumujukira munaku zino wezi tikubaze yasobola kubanga atuvako atengale tujja koma kubanga tumujukira kubanga yali muntu wabantu so emabega wa awanu wa garamide naye nga ndi wa mukisa okuba nti isobodde okufuna ku bamaama kubanga bamaama abayimbi babagatta kati muli famire emu nsanyusa okubala bamaama tusanyusa okulaba webale kujja amina nyo webale kunyirira maama okusooka bizigo Nanga ate onobeera awo ng'ofaanana vvu era olina kweyisayisaako baleme okugamba bannange yaggwamu nobeera ng'oli ku mulembe awo wennyini maama nga tujjukira mutabani we yatuvaako okusookera ddala kasooke nkubuza osobodde otya okuguma kugenda mu kyaki ne nsaba Mukama Katonda niba n'abantu be mpangala nabo ku kkaga batera okujja ne tusabirako wamu awo ewange ne baleeta sapule ne tuyisaba ebiseera ebya sapule era batukuŋŋaanira wange ekyo ekisinza okungumya bikira Maria ne Yesu Kristo we bakulembeze bange Mama wetu yongera yo mu biseera w'ebitingo viriddwako omuntu wo olusa abantu babeerawo naye ate we tujja tutambula abamu ne babulawo mu mbeera weti ng'abantu bakyasobola okujja ne bakukeberako muli owuli otyanga ne maama wano muganda wo kati waali ekyo kyennyini kyekisinza okungumya kuba bwe bajja babanga abansanguddeko amaziga ne we mba nkaabakaaba ne ŋŋamba naye ate owaali banansanga nkaaba kangumire kubananga abajja okundaba awo yine kanyingizemu maama Weasel kubanga kino nze wano wendabe ekifaananyi w'ekiti kiyinzirizaayo ku kiri eky'abaana bammwe abaana baaliwe bati baze batambula bonna mu music naye ebyogerwa nga byongera okujja buli lunaku olukya maama ssebo ebigambo byogerwa katutandikire ku kyamaama eri agambye nti gwe wali omuvuma byogerwa emabega kennyo ebigambo byali bingi manyi omuntu bwaba yakafa ebigambo biba bingi ffenna nga tufiiriddwa byaliwo naye Mowzey nga yakafa waliwo okusika omuguwa kw'ennyimba Weasel talina kuyimba nnyimba za radio si bwe kyali mami wabiwuliranga nze kubiwulira ne mbiwulira naye nze engeri gye siri muyimbi era buli ankola ku interview mbagamba naye sina siri muyimbi sina kyemma ne biba biwanvu nnyo kati abamole ne bajja gye ndi ne mbagamba Weasel bwaba yali ayimba ne muzinga bakola ekibiina kyabwe bali wamu Weasel abeera n'obuyinza obwankomeredde okuyimba ennyimba ezo
era neba afrigo nempane example ya afrigo bali banje neba janga bafa bafa abamu neba ukana neera basigala nyimba zikola ki bo bakyazimba kuba it's a group of what company Nengamba, nechirala, balekera okwogera ebintu ebingi nnyo, twafuuka baaluganda, nzijukira bulungi interview yange era ndoza, oba guwa zinzijja kuba sipaka sijukira. Tuli baaluganda, tulina okubeera awamu, abaana baffe tuli baaluganda, twafuuka baaluganda. Nti Weasel bw'aba afunyeeyo ng'ayimbi, n'afunayo emitwalo ataano. Ekkumi gigenda mu kibiina, n'ali akabiri, abiri n'agaletako ewa maama, kye nayogera ekyo. Chikuru nyo. So, kwa chwa chanyini mama chwa yogera, chitere duwa mungkola, mumbira ntipatuye Weasel wa alimu la musica ino kugenda maso. Ate usineno side mama na ino ganyula mwevyo. Yes, of course. Na ino ganyula ya ntipate techena tambula bulungi. Ebintu nabi uli babili mubalo ya. Sofanga tebini naba kusalu wa au bulungi. Chana uli lecho. Tuwa komao, tetuwe yongera yu. Nzira ekyo kye nayogera sinza kuvuma muganda wange sinza kuvuma ani yenna naye nga bwe kitobwe kyali ebintu nga bikyagenda mu maaso mu mbeera y'abaluya n'amateeka nze zimanyi sinza kubuusa maaso kkooti etudde wano ey'abazadde ababiri mu nsonga zino ez'okugabana ani yaliyimbye baba music ennyumba zaazimbibwa ani yali tutte wano ani yalikoze eki Uroza chintu chino mwali chikoze mtu kulanga mchita. Ebintu ebiri mbalo ye. Sibo chidi manji. Biri mbalo ye. Kubanga, Moses yaleka mama we n'abaana. Kati, mama n'abaana ne bakyala ba mutabani. Ne Weasel, Weasel yakyali omulamu ye yeyogerera, sife tumwogerera. Kuba ye omumwagwe weguli. Ndoza bwe balina okukimaliriza ne balooyo. Sibo chidi manji. Mwajiri. Mwajiri. Mama nga mwina kuzanya kitundu ki. Feba mama batuyita wekiganye. Wekiganye. Kuba bakole sente zaabwe. Mwaze yakola yaleka ebintu bye. Alina mama we. Alina abaana be. Kuba omuntu bwofa. Mama afuna ku mugabo gwo kuba gwo omulabirira. Nze bwe nkimanyi. Kuba bwe kiri. Mama alina okusigalanga. Afuna ku mugabo gw'omwana we kuba omwana mama nga bwe tugambye wali nti amuyita taata fetukula ne tudda buto ate mwene musigala nga mutulabirira kati nti alina okufuna ku mugabo gw'omwana we income we yaba agifuna ke upkeep mukume nga atambula ayongera okwenyumiriza mu ekyo omwana kye yakola basaidi yo tulaba Mowzey yatuvaako yali muyimbi mbaana bo ekintu ky'okuyimba mu famire olaba nga waliwo omulandira ogulaba nga gukiddawo oba kyakoma ku mbona abaana bange baali kyagadde naye okusinziira nti muganda waabwe baamutta busi tebali interest okusingira ddala oyo amuddako ne last born wange abo bali interest nnyo okuyimba naye engeri gye batta muganda waabwe tebamanyi nsonga ki gye baamuttira baamuttira kuyimba baamuttira ki kati balowooza nti ebyo by'okuyimba ebyo bitera okussa abantu kuba oredi ne waba mutabanyi wange K47 yali muyimbi era naye battamutti n'omulala dasima pesa naye yali muyimbi era naye battamutti kitegeeza nti oba oyimba ndowooza oba okola nsobi kati omuntu eyali badde ajoining ekintu ekyo naye abeera atya saidi eno mama kuyo omutabani yasigala Weasel atulaba nti bukyanga munnaamuvaako okuyimba kwe kwata vibe tachajina tachajina era tasobola kuba nayo kubanga bamanyirigana nnyo nnyo okuyimba awamu era taina na muyimbi gwanyiza kwegattako nti bayimbe ne benkananga bwe baati kintu kyabwe bakitandika ne bamanya stylo yaakyo ndikati stylo yafa kati ayimba omune bwayimba kati alina olimba luyayimba bwobaawo lunyuma nnyo naye olaba nti lulimu stylo nga luli bwe baalinga era teruvaayo so nga terunyuma naye olwokuba nti twabamanyira nga bali babiri tekijja abantu bajja bawa endowooza ez'enjawulo ne bagamba oba maybe wetufunayo okuba n'abayimba mu maloboozi agaseerera nga rediyo wali wasobola okuzza ekifaananyi kya Weasel amaaso ge gamanyira rediyo ye ng'omuntu ng'omukyala omwami bwafa n'ogamba ebyabaami mbivuddeko naye nga obalaba abakwana naye ng'olina kifaananyi kya mwami wo kaakati ne Weasel
Semanyi bomu ayimba nayenga siroza naye bisingo jabi mwebuliza kano katukamaliza naye mama mukasera kano bana abantu abayimirya na gamanti abanja Weasel music oyinza bagambaje kunyimba zibayimba aba banja Weasel music nebo mugamba tuwobu pya koloti mumbera ja Oli abira yina gamanti atuwo music Yamuleta. Anti chemvu kugamba. Nti yamuleta. Niyo lukuba bamanyira bali babiri. Gapu ili stilo ibeerawo. Nga olaba nti waliwo ekibulamu mu music oyo. Kale mama awo nyine obaka obuse. Obulamu ku mulamu gwe tuliko. Nsanyusa nnyo okuba nti nsobodde okuddako wano. Kuba nakoma okujja wano. Mirundi gyawerange ebiri nga omwana waffe agenze. Ogwaddako wano last year kyannuma nnyo lwe baali wano ne minister Kiwanda. Kiwanda? Nali neetegese ne bandeka. Naye ku luno era ddaaga yagambye nsula wuwo mami tusobole okugenda era yasuze wange. Okay. Era tuvuddeko ba spice gye batusanze bonna ne tukuŋŋaana. Ne taata n'akutumira nnyo tasobodde kujja. Ajja kujja olulala tusabe bulamu. Naye mukama kye mwebazaako yebali kulabirira muganda wange kumugumya alabika bulungi ne muganda wange ne mwebaza okuguma n'okulabirira ekifo olabiridde bulungi ekifo alabika bulungi kale asaidi eno mama nga tumaliriza ki kye walisabye ekiyinza okuba tekikoleddwa okuva eri emikwano gavumenti n'ebekikwatako bonna mu nsonga zino zetuliko okusingira ddala kyenyinza okusaba kuba baakinsuubiza twasaba minisita n'akitusuubiza era tubadde tusaba baleme kukyerabira mutabanyi wange Radio Ssekibogo Mowzey abeere ekijjukizo ekyabayimbi nga bwe bamwagala era bajenga nga yenna atemagana nga n'ekifo kigazi kituuka eri n'eri nga minisita bwe yagamba nti alina okumwongerako ettaka libeere nga ddene tukole kompaawundi ye nga nnungi nnyo nga naye baba baagadde abantu be okujja omulaba nga bakomeeri bwe babazze kunywa ku mwenge nga bazze wano oba kasoodo oba kukubawa ku kamere nga beetuulireyo mu bimuli ne tubaaniriza nga kirungi kirabika bulungi ffe tuli beetegefu okirongoosa tujja kirongoosa kitemage ne bwe kiti kasa ne batuteekamu amaanyi ne tweyongerayo kuba kati eyo yonna baasaawayo ba bayina okutundayo bagenda kutundayo wakyaliweereere kati gavumenti bw'eba etuteekeddemu amaanyi tusobola okwongerayo tukola ekifo kya mutabani wange nga kirabika bulungi ne Ssekibogo gyali Katonda gyamuteese n'asanyuka nti ne ku nsi baali banjagala ne Katonda yennyini asanyukaga omwana wange baali bamwagala So awo wenyini tetugenda kwatusukawo emboozi oba eddoboozi ly'abamaama weri tyo erifaananye mu nteekateeka ey'okulaba nga tujjukira abaana baabwe ababavaako kubanga kati tusooka na radio then AK-47 Masa. So wetutyo tubeere nga tubajjukira ate naddala nti abaana Uganda n'abantu abasinga bonna bonna okwetoola ensi yonna mu butuufu baayagala abayimbi bano era olaba nti tekinnabavaako mu buli mbeera yonna basigala bakyayongera okuba nga babajjukira nze lujja tugenda kuba nga tweyongerayo ku Masawo okubatemera mu bimu okuva ewali bamaama bano bye boogera eri batabani baabwe ate nno ndina mugumu kuba abantu abasinga webafiirwako bannaabwe abasinga bagwana eddalo abasinga bennyini nawa owookubiri afa nze ndina mugumu era balina okunneyanza nze naguma era temuneeraliikira kyali kiri haduli ne nfunako ne time ne nziruka ne ngenda kala America ne ngamba kambere yo mwezi mulamba ne mbeerayo nene ntuuka ne nkigumira ne nzira ewaka nga tere kyakola ina guma ugumi nawe. Anti weddalu munnange taliiwo. Kati sina gwe nenkanya naye eddalu. Kitegeera kati era bakuyita osuka nga muba weddalu enojikira yafa. Kati eddalu liba terimala. Naye nga lijja nja kupikinga nja kakinga apo. Kati wembera nzika ku stage ate kati eddalu ndikole naani. Eddalu wali okozeka eddalu weka. Naye bali kukola na muntu so kati era ekyali ku club beats. Energy yali yenkanya kintegeeza eddalu lyali yenkana.
eddalunga lya amaanyi. So if you're working with omuntu nga naye energetic, nawe owuliranga ki kiringa gena mu studio noyimba n'omuntu nga ku slowinga awandiika verse mweddakiika ana, nawe era toyinza kuba na vibe. Ya tujja kuba tukikwataganya era abantu bajja kuba ndoza bakira bajasa era system gye tulimu essaawa zino nti tetulimu party time. Mwewe katuenda yetu musaba, just tukamire tusabe, atuwalechi rwade tunu, tutudemu mchidongo, tunyumirwe. Yeah.